I will not come back again. Yinvesita atwalidde mu dduuka e Makerere olw'okubba ebyokwebyula ya Abdul Razak oluvannyuma lw'okusangibwa n'emikebe gy'ebizigo 8 n'obucupa bwa kalifuuwa 7. Yinvesita ono abadde aliko obuvuzi bwe yasiba ku paajama ereme kugwa nga muno mw'atereka omunyago okusobola okuguyisa ku mulyango gw'edduuka. What is your name? Eh? What is your name? Abdul. Abdul who? Abdul Razak. Are you a Muslim? Yeah. They even steal during fasting season. Yes, I'm fasting. Then you come and steal. What I do? I don't have money to eat. Nobody is here. Nobody is here. No. Hey. Ebyembi olunaku lwaleero Katonda amuvuddemu akacupa ka kalifuuwa ne kagwa ekireetedde abedduka okumwekebejja. Ne paajama yo n'agisiba wano n'asiba wano so okulekamu ebintu byonna products nga tisobola n'oba nga atamba kusoka mu nsi ebintu biri munda. So tugeza okunoonyeza bulungi sanga nga ebintu byonna system ye baze abba bange twike nenkozesa y'obugwanga kusaspenda bano bali sanagira bako okubabya ezuze nga tukwata. Yeekaziza n'alangira bamukutte obubbi ng'agamba nti obukodyo bwakozesa bwa kika kya waggulu nnyo. Nga abadde tayinza kuzuulibwa muntu atali mubbi. Atisizatisiza abantu aleme kusembera wali nti kubanga alina akafuba bwatyo n'asaba aweebwa omulimu balabe oba anaddamu okubba. I will show you how to do it. Yes. You keep me on the job, nobody will steal you. Amen. Keep me on the job, nobody can take one thing from you. I swear, I'm not joking. Yinvesita munne azina ategeeza nga bw'atalina ngeri yonna gy'ayinza kumuyambamu kubanga baswazizza nnyo bo nga abasiraamu mu mwezi ogwa Ramanzaani. John Bosco agaba omukozi mu dduuka eribbiddwa ayogeddeko ne Bukedde TV era omusasi waffe waviiridde mu kitundu kino nga Yinvesita ateekeddwako empingu n'atwalibwa ku poliisi. Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.